akapapuro obupapula tekanzija mu buyinza akapapuro obupapula tekanzija mu buyinza akaliro kawulira sebo watuterawo ne Besigye emabega kaawo ng'ajja atugamba nga bwe tutasobola kujjako nga tuyise mu kalulu. Tukimanyi nti akalulu tosobola tulangirira, naye akalulu kalina strategies eziwerako ez'okujjako nga ketuyiseemu. Ne bwe tuba twekalakasiza bwekalakasa nga tusimbuse ku kalulu, era kalulu ke kabeera kakugjeeko kaguta Museveni. Ne bwe tuba tusazeewo kati nti oli mu kuyoola abantu baffe kati nga bw'obayoola, oba ani yakuwadde amagezi mbu kati buli gwe banominatinga gw'oba okuba mu kijji, buli gwe banominatinga gw'oba okuba mu kijji, gw'olowooza mbu ekyo kigenda tuyigula ettama tukuveeko. Ensi we yatuuka abantu baalabuka. Bw'oba wali ofuga bali bakadde baffe baweewe, ani akugamba mbu naffe tuli baweewe? Mwana nze bano bakyali baddandala bakusobera oba bo tebalowooza? Lwaki temulowooza? Ensi gye mulaba ezuukusa eri global, ensi yafuuka kyalo kimu. Ensi eri global, buli omu muzuukufu wonna we tuli. Naye mmwe mwalemeramu omulembe gwa analogo. Olyoka ojja otusibeko mutabani wo olw'okuba gwe otukunkumudde emyaka 40 mbu kubanga bakadde baffe baasiriwala, wabawunza ne balowooza mbu wootali obulamu bwabwe tebusobola kubaawo, mbu kati naffe bazzukulu baabwe ne baana baabwe mbu otuleetedde mutabani wo. Kafenyere ebbuga lyalabbisa, ani yakugamba? Ffe tuli balabufu ate tutegeera, ffe tetugenda kufugibwa mulunzi wa nte. Asobola okuba omulunzi w'ente nga munnansi owaffe indigenous Ugandani. Niye mmwe abagwira balefiji abazira kuluma lwaleerwe. Kati amagezi ge bakuwadde kugenda nga mbwe ekibiina kya Nuupu ogende ng'owamba abantu, ogende ng'owamba mbu otumalemu amaanyi. Ekyo weerimba mukulu. Bw'abanga mutabani wo yatuula n'akuwa amagezi ago, ekyo ekyanakyo kikwata okiwa obutwa. Kikwata okitemeteme okigabula eggoonya. Nze nkubuulira, Bannayuganda twazuukuka twamala. Ate tosobola kuzzaayo kyatuyingira mu mitwe nti twetaaga liberation, twetaaga enkyukakyuka, twetaaga okwenunula. Era tosobola kutujja kintu mu mitwe kigamba nti together we can okwejjako gwe nakyemalira oba sekyemalira. Munnayuganda, omwana wa Buganda, omwana wa Uganda okwetolola indigenous Ugandan. Ekiseera kye kino okulaba nga twejjako omusibira mu bbwa. Tewali mirembe gye bagenda kutuleetera waka ku source. Ffe tulina okugirwanirira ffe nga Bannayuganda. Ono dikiteta amaze emyaka 40 asimbye emirandira. N'olwekyo tulina kukwatira wamu nga Nkuyege. Tulina kukwatira wamu nga Munyeera. Omuganda agamba nti kasajja akatono kanyomera mitala wa mugga, Kamunyeera okulinnya omuvule kalinnya omuvule. Kati Museveni ebbanga lyonna abadde atulaga nti muvule katumulage nti Kamunyeera Bumunyeera busobola omukyekera, Bumunyeera busobola omuwalampa. Obadde okimanyi nti Munyeera akuba enjovu ekigwo? Munyeera bw'ayingira mu kutu kw'enjovu olw'okuba nti enjovu eyina kwetakulira wansi, wallahi ya Mungu eyina okugwa ekigwo esobola okufuna ekisubi ekigitakula mu kutu. Kati ye Museveni tugenda kufuukira ekizibu era twakufuukira dde ekizibu. Tebakulya ssente nti ekyokuwamba bakandideeti ba Nuupu kigenda kukutujjako. Ekyo weerimba otutisatisiriza emyaka kati 7. Senga tubadde bakuvaako twalibadde twakuvaako dda. Abaganda baffe obasse twabaziika, Liita Nabukenya twamuziika, Yasini Kawuma twamuziika, abalala obabuzizzaawo nga ddamulira tebamanyiiko mayitire. Abalala twalaba ekimotoka nga kibatwala, embalala eyo ne kibayiwa mu kinnya ne muziika Kirindi, naye twalemerako. Kati gwoyinza ojjawo embavu ekulowoozesa nti ng'omaze okutukola ebyo byonna tusobola okuvaako. Waliwo n'ekintu oluusi omuntu kye weewuunya n'ogamba nti oba omuntu obuyinza bw'abufuna atamirukuka butamirukuke. Kati wakati mu kumala otukola bino byonna ng'otuwamba abakazi obaleepinga, abakazi
ngambo balepinga kubanga gwo okulira ababalepinga gwo ino okutowa order tetulabangayo omuntu yenna gwe balese mu kooti y'amagye kumuvunaana kikolwa kya kulepinga bakyala tetulabangayo omuntu yenna gwe balese mu kooti y'amagye kumuvunaana kikolwa kya kusodomayizinga abantu ng'ate Museveni wateekako etteeka wateeka omukono ku tteeka ery'okugoba ebisiyaga nga bwe wagamba kakati nze bwe ŋŋamba nti gwe okulira abatukola bino byonna era gwe saabakozi waabyo mbeera mukyamu ki olwaleero osobola okulagira omuntu ne bamugjamu enjala kubanga oyagala mutabani wo atutuuleko atufufuggaleko naye nkulayira nga ntya Katonda ebiseera ebisinga omwana omukozi w'ebikolobero kitaawe bw'aba akyali mulamu bannakyalo bamuleka lwakuba kitaawe era kitaawe bwafa ne bamuziika abakulu n'abagezigezi bamuyita ne bamugamba nti empisa embi zonna z'obadde okola abantu babadde bakuleka lwa kitaawo naye kitaawo kaagenze kyekiseera okule ove mu mpisa ezembi bw'aziremeramu ab'ekyalo bamutta kaakati mutabani wo gw'osazeewo okuguluminga ng'omugulumingira ku musaayi gw'Abannayuganda nga ye essanyu gwe ne famire yo mutabani wo kutta na kukuulamu bantu njala nkulayirira nga ntya Katonda ekiseera kigenda kutuuka nga nammwe n'ebazzukulu bo babibakola ekiseera kigenda kutuuka nga gwe eyali ow'amaanyi gwe mwami Museveni gwe agamba mbu wayita mu ttanuulu nga tokyalina ky'oyinza kuzza mabega tukuwadde chance okumala emyaka 7 Bannayuganda obatugumbudde lwaki ngamba myaka 7 nti emyaka 7 lwe tufunye opposition entuufu esobodde okuteekawo pressure n'okulaba nga wenna okoze olinga kannakalanga buno bunnakalanga bwe twagambanga kannakalanga ngwire baaba kati emyaka 7 eja nuupu oba eja His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'obanga otukoze ebikolobero bino byonna ng'obadde okyalinako ne bakadde baffe abatugamba abange omusajja yatuwa otulo mubiveeko bonna bafudde baweddemu fe osuubira okuleka fe osuubira mbu ogenda tukulembeza oyo mutabani waafaanana bw'atyo ye abaffe kambuuze omuntu ageyininga popularite mu bantu bamwagala osobole okubakulembera ayina kusooka kutukuulamu njala kututta na kutureepinga na kutusodomayizinga waliwo ebintu by'otunuulira n'ogamba nti naye abasajja bano oba banywa butto ki wantunga obutto wabinyeebwa mwanywa butto kikaaki oyagala mutabani wakulembera eggwanga era oyagala ageyininge popularity abavubuka bamwagale ate ng'omugamba nti ate bakuulemu enjala bajja kwagala kifuba mwami Museveni tubadde nga ku intaneti wano nga mugamba abo bawoggana buwogganyi naye we tukutuusizza kati tulabawo baganda bange teri awamba abantu n'abatiisatiisa nga tatidde omuganda agamba tewali muntu asobola kweteekako bukuumi nga tatidde kati naawe bino byonna byokola byakweteekako bukuumi byakututiisatiisa kiraga nti otidde naye ffe tukugamba byonna bikole abantu bawambe ffe tugamba tugenda kwenunula era oteekeddwa otuviira gwe ne bakadde banno n'akakundi ak'abagwagwa we musazeewo okumaamira eggwanga lyaffe mugenda kutuviira oba mwagala oba temwagala Gaddafi ne ku last moment yali amanyi nti akyali pulezidenti Saddam Hussein bamuleetanga mu kkooti ng'avuma n'abalamuzi ng'amugamba oyogera ki nze pulezidenti wa Iraq sirwanidde kutuula mu maaso go mpaka Saddam Hussein ne bamuggyako omutwe naawe bye weekangabiriza paka last tujja kukugjawo ojja kiwulira I sign out.